Yes, yomulunja atulaba amanya ndobo nze Ibra K. Mukasa. Unajua sinzi lukubanga otulaba nkugamanti. Tukwaniri zako, unaku orwa lero. Tukena kubanga tutunulira omuchiala, businesswoman, mama, nakazade, atenga muyimbi at the same time, atenga aingi de politics, aspiring MP to be. That is omuchiala Jennifer. Tukena kwa tuwaya waya muko na ebanga dene, mubade mungamba Ibra, tuletele Jennifer, tuletele full figure yo, tumulete, tumulabe, tumanye, bimukwatako n'ebintu ebigwa mukowe eryo twagala nnyo okumanya obulamu bwe azaalibwa wa n'ebitono ebimukwatako. So negatako mu mbozi yaffe ey'olunaku olwaleero nga tunyumya n'omukyala full figure Jennifer, the full general. Full general kano nkataddeko kweka lyo nsudiriza busudiriza. Oli general? Yeah. Hey. Ate matje ga kutaka. Kambuze, oli general ani adumira agago mwoli? Katika ni sawa zino tuage kwa atiramu. Yee. Abana bali bachizanya mune mwiche kwa atiramu. Fulufiku ula mboga ambashe? Ula mjusti buwa kupambana. Sawa kugamanti bulungi. Kwa atatuli mumbeira nungi. Nekuwa nganga muliraba. Ne tuweba zakatona tusobo doku banga tuchari bala munga tuchaso. Maibu na kuweza. Oinu kuweba zakatonda. Ucheba li zakatonda. Nukubanga sobo doku funa okuwe chokuwa ni chokuwa ni banana febanji. Wada chokuwa ni chokuwa ni atitipo chiba chifuna. Nefe chituchia cheba li zakatonda tuchaso ulo kuchifuna. Mugwanga jetulimo yembirigo. Mugwanga ya feno. Mwe muliraba. Yaman. Ok. Aba ntubali ya gado kumanya. Amanyago mbulamba lamba gwani. Yes, abantu abamanya za Jennifer for figure owa kabi mpita owa kabi Jennifer for general era owa kabi still. Nenga manya ganga matofu nze Jennifer na Mutebi na Kangobe. Ge manya ganga. Owe mamba. Enyele na Mutebi ya mama wange. Na ina ni mwagala nyonyo. Era bachala ba na Mutebi mwenabe mamba mbagala nyonyo nga mama fina. Mbagala nyonyo nyonyo. Nyo, muli wonderful jendi. We did ashe. Vyo mzuru vileke. Siku lwanga nkutambuza ngo Muganda. Of course ndi mukyala Muganda na yo buzibu bwange mbuina nganza omuntu ne family yange kati no muziro nagukowa. Yes, ndi mwana muna Uganda. O muziro wa gukowa nakowa family yange eya tata wange yonna totally. Tata wo ali mulamu? Yes man, ale kayafa. Wasemba yo demuuliza. Simanyi. Cheche mukuchaya. Bingi okusinga stepmother wange. Bina abasajja naleka mama wo na waso mukyala omulala. Yeah. Omukyala namugula. So tata yauguka no mwesonyiwa. Mama wange yali businesswoman ngasula nyo emusizebu zebulaya. Naita kuno emali. Mama wange yomukuba kwata kutatanga ofuka kyali. Era businesses singa tata wange zibali mune ne stepmama wange za mama wange. Za mama wange yabikola. Mama wange ngijabere nyo kunyonyi. Yatuka na alwala. Kama na mujuga na afa. Sorry. Kwa kuwa ya fa ni muto. Waine miaka mika? Nani muto. Nani miaka anga msambe kwe tana. Ok. Njana tutunulire. Tatono mama o omukada kuzala mama buwa afa. Mwasigazane ya kukuza. Nasigane koja wange wa mwambia mta alahaji badi nundi walana. Chaloche baiti nampu ngu mbosiro. Luwa kubanti. Tuwali waganzi nyo, wengkubanti tuwali tukola nyo. Ate mama wange yali mpaji nene. Abantu batu wagala nyo, uruwa mama wange. Kupa yali mkozi nga taa ina sente. Eda chino nchiga mabantu mwena. Omuntu ayagala omwana nga wori. Yee, bofa. Bofa. Yuewe bikoma. Ne wabeda mga gotia, ne wabeda bilioni ya omuntu. Ayagala abana bo, nga wori. Fe batu wagala nyo nga mama wafe wali. Eda bali batuwe mbeja. Batu wala nge chomwendo, orenso nga mama feyari afidinga nyo family ya kwebu koja ne yeno nga zibaki nga nyo zifidinga. Mubi intubye senti ne intubye lala vyona. Mumbele yono muzade, baga muzade tasovia. Walau ndeko statement yeyo? Of course, nchimanyi no chimanyi. Tata, luachite wa msonyua, obaru achite wa msonyua? Na msonyua, na iso wa kwe lala. Mukumusonyiwa nsobola musonyiwa na isa kwera bila kubatata wange taina chibinyo che yankola kubera yatulanga na akaba ngabi bankola bila bana akaba maziga naye olwobulumi obungi nasalawo nchitwali ntaliwo ne family ne nje sonyiwa
inenji umulira wakasichala sigenda mukama mwebaza katuna pade kubusene nengwa ne bagenda okunzi kebije byangira na byaula ekije ekya mukiriwe echo chiweso nyo kiriwa kiri kabojja kabojja wana mukibuga nzibanza la Kampala na tete nguza alwa mukibuga nyo gemanyi gano goko nzibanza na tete tata wangali msajja mugaga wa mama mikayua na kwatana ichi nechitundu awe na tete ngena lukolongo na wakaba dokole ne bazimba ochachi bakasa ruini abo bali nga bajja nyo muchacha kasani nichi kasani kusasira okay bajjanga nyawe wafe ngeje ba jebali nabo tebali bulungi nyo kale nga bajja bajja muchachi nitubala banga bajja ke wafe weto era watu asingana okumanyiganira okay njala tutunulire wasemba yo dio kuogera ne tata wo omwana ne tata sirijukira sirijukira nyenjukira nte jana nchali ya koko kitute miaka okay Nyeje nanchali yako ke wange. Ne tuogera munaenda sitirunga akababukabi. Yalumwa. Kwa bimuluma ne wakaya kabanga era yankwekera ngo ruse byokulya. Obusine sente nayenga byamulumanga nayenga tayina nyose abachala bagenda rusine bediza maka. Nkubabo bogera nyo. Ne bakosisa manyi manji. Ata basajja obusi basirikata tanga mwami musisa yuba mchana papa. Musirise nyo. Nacho vula jasula bamwita papa saja msubuzi ne mukwata mpola nnyo era bamwita papa era bobuza saja France nzo butamulaba ne bo yogera nti tugende wa mami papa omulaba omwami ona yogerwa ko wali mulamu simani nasemba yoku uri anti yafa ngalamto kuzika nako zino ne sasola lwashi wagenda kuzika simanyo bayafa obati yafa olwensonga nti saa zino family yange netaga ekola obukode bunji okumpita baba lachi batu kechisera nga balaba missinga mu family ze first born waka olwensonga first born mu mama ne tata katonda ine chintu yakola kye simanyi ko chiva era abachala monna kino kiwe kya kuiga jemuli fact mu chigire kunze olwensonga Nze njogera nganzi naye abayimbi abasinga obaita no baserebo beyogera ko bidunji byoka ze mwana wa mugaga na kulia mbagaga simayi banzala muyenga wa you know tebogera waje mvude wabo nze kitufu kyenso ola kugamba familia yange teyatwali bubi teyatwali bubi nyo sente yaliwo patatanga msubuzi tatanga njogera ka bantu bamumanyi nyo nsaje bamumanyi ne bo yogera wano ku TV bamumanyi era baje mugamba jeje wangiwe wali kasubi babu kwa gamba tumanyi tata wangu mutowe mmengo kati family ya amanyi bajimanyi atende mwenjogera bwenti bamumanyi lwansonga ki kati baganda bange nazizi bwanyo kutwalibwa ku masomero ngalemba ngenda ku somero ngolumula luwende mama wanga ateka wembera no, ya tata wange sente yazikweka nga mukapeti nza somera ku Jovigi Jovika awe na lukolongo mu baby class bichi primary ngenda kusani mati ya munumbe mutundwe secondary ngenda katika Mlight College Eruwero. Katika Mlight College eno boita wane ngene kulwe hoima. Yeah. Otubuka bulungi. Katika mwana wasoma paka cha kumeka. Nasoma paka senior 6. Senior 6. Yeah. Wakola senior 6 no tule bigezo. No biyita. Bulungi. Ne bidda no bijayo. Bulungi. Wakola combination chifurufika. Ibula abantu bambuza nnyo ebintu byensoma yange ne sagara byogera ko saazo n'olwensonga nina akaddeke ninze okuba kubajjoka ogenda bakubajjoka nina akadde kaninze omanyi lwaki sagara kuchogera abantu batu bambuza baina enda bajibala babo oba abantu tobagana kula banga bebagala nadala inda soje tulimwe ninga yachi yaye bapima bapima kati omuzi kati nze ni mukazi mumpambanyi omukazi omutobi nze sirinda business nti Neo kumala mbere imuzi esimbo nkole sente no nze nsonga wali sente ne mwanga kati kusubula matoke season yeliko onsanga iyo malalanga nyingi de season yeliko ndi kati kusubula fresh Kenya tugandi tone miyeme tuna bichi nja tunule fulufika abantu baku bakubaganya nye birowozo ku kusoma ko onyonyo nda amasomo amasomero go izo isaimu gonna Wadamu kebi bina bimeka. Ngo mwana bwagwa mu kibiina oba bwalimirirwa na damu. Na kibiina kye na damu ara kitte kwali ku damu. Na yingira obu sister. Nenda niko kusoma ku Saint Bagaz College. Enadangira. Dira unge kachiri. Yeah.
Naye nyingira lwa kubanti abasista bali banjagala nga bantu te. Ani mwana mulungi ndi mwana wa mpisa. Mani twali bana bagonjebwa. Twali bana bampisa nnyo naye embeera ya tufula e problem. Okay. Twatabuka ne twetamwa. Mu busista ne nadangira. Oyingirayo ngo ine myaka emeka. Oba mu kibiina twali mu kibiina myaka naye nagenda yo. I think yali senior 3. Senior 3. Ovayo otya. Navayo nga mama wange mother ategeddewo kasita yategeerawo kuba daddy yajjanga okunkyalira nandeteranga okundabako kuba sister baali bampisa bulungi ebiseera bwentandise okugwako embale ze baalinga banteme waka n'enkovu obwambe banzalanga nga bitandise okugwako nga ngenze boarding school kati bwe yalabawo nenvawo ne ngende katikamu yalisomera jjajja wange njala tutunuulire. Obu sister buno waliyo maliri de mutima gongo genda kufuka mu sister. Of course kubana nyera ambu agala nyo. By the way nze nali already nana ningenda kuba mu sister wenzo nga chivola manazara late. Nga late abana mwana first born abana bangu bamanyi. Ya bamanyi. Sita kwa sagara bogera kono mukama ndi bato. Yeah, I know. Bato nyo. Hate ndi muchala mukuru. Nazara late. Lwanso nga tunali nyingide nani nyingide. Chicho osubwa mu kubera omu sister. Kyensubwa tinali njagala nyo kubera omu sister nokulabirira abana. Mimi po icho vola bayani na bana banji. Nali njagala nnyo kuba mu kigo. Nga ndabirira obwana obo butalina mwasizo babasula ku kubobo. Kuba ne ruli mu kubeerayo. Baatweteranga obwana obo nga tuzannya nabo tubuzannyisa ne tubunaaza biki. Omukwano ogwo. Omukwano ogwo n'okusoma sapuri. Okay, njala tutunuulire. Olowooza obe kuba mu busista tewali subiddwa abasajja. Abasajja sina nnyo kye mbaagaza. Era sibalina mu nnyo interesting. Nga nze. Era ky'ovola ba. Si nnyo mbasajja. Mwemana musajja mbera no yo mu oba afana ntoba ina sente bataina yoyo. Okay. Sina interest mbasajja kuba sibalaba mu nfuna mikwano mingi na dalaba kyala benego mbaba akabi. Atenga bekokola abasajja. Ne bakunyumiza bizo bingi nyo. Ngate viva kwa sajja. Mikwano janga ngaji kusasa jembo nyebo nyina jo jento bena jo. Olaba ngabuzi buli kuba sajja. Kwegama ne mpang ne mbanga sina interest ya abasajja. Focusing yange eri mu kukola. Kulabirira mikwano jo nabakulira. Kulabirira muntu ataina mwasirizi oba aba ninanye oba baba bitago obwetavunga mbuina oba ngambusobolo bukola siri wo kukola kabampane siri wo kukola ntikabandabe toba kamera we linso kenkole kino no kuba nina abana benoze nembera mu mulago mu nento ba mwana mujimu njanja babana mbera ne sibaita tenga muli mikwano jange solo kubaita tole toita kamera chensingo kwagala konti okole bintu ebimu wabweru wa kamera nga tokutaddewo kamera lwachi toyagala kamera mu bintu ebimungu oyamba bulokole ekintu no mutimago katonda yaba omujuliziwo era yaba kusasula buli okikola ku mutima gwo katonda yaba kusasula katutuina omukyalanga mama fina akola ebintu bingi nnyo mama fina buli wiki alaika zaba wala bebuda binga batano musanfu abaza atene nga bavunze sorry nabajanja ba nabawone capital n'ebiseera bisinga takozesa kamera okoleka nga mamuguddeko waliwo abantu abalowooza ni mama fina mukyakola kikola ya makamera no way wa kuba anti na bakamera bali olusiba mu taganga mutaga coach obaka sento obaka soda something like na okola so ina lozanti no amako nenga mama fina itabola oba namwa oli amulabe wabata ko kwagala mu bigambo byogambye anti tolina nnyo budde bwa basajja sibulina tolina interest mu basajja sijina omuntu asobola okulira ebigambo byokozesa ebiseera ebisinga nga biri attached ku mukwano n'embeera z'abasajja n'abakazi okukwatagana enkwatagana enkolagana y'abakazi n'abasajja ey'omukwano n'alowooza nti oli mukugu nnyo mu mukwano ogwange ogw'omwami wange ndi mukugu era mu mukwano nsobola okunyonyola omukwano abantu bonna tebamanyi mukwano omukwano tekitegeeza okwagala muntu ng'omwagaddeko ekyo kyayina abantu abasinga baagala abasajja nga mwagaddeko emmotoka ennungi musajja mulungi nnyo musajja alina ssente musajja famire yengagga nze nsubira nti sigwe mukwano era kyovaolaba abantu abasinga nti ssente bwe ziggwawo omukwano gubalemerera guggwawo nagwo era guggwawo nze ndowooza nti wandyagadde omuntu okusinziira ku mage mukubongo bwe buli butya. Okay, njala tunule Fulufika nga toyogedde mannya g'abaana bo oyina abaana bameka? Nina abaana 19. Abava mu ntumbu ezo bameka? Babiri. Naye nabali baana. Of course, ky'ovola bera nkirese bwentyo. Njala tutunuulire. Taata w'abaana bo mu biseera bwammwe eby'eddembe omwami wo dokita mubeera munyumyaki? Mubeera mwogera ki? Tunyumya bintu bingi. Olw'ensonga nenyumirizaamu nnyo ate ndaba nga ndi wanjawulo ku bakyala balala.
era yembula mu bagamba tansinkanangako tansinkananga muntu ali nganze ate bisede bidala tubera nyo mu farm nadala weekend kubana ye weekend jatakola atenze weekend nkola kale tufuna obuzibu ebisere ebyo naye nadala olusinga sakoze misana tutera kubera tusiba ku farm tuyinza okunyumya nga tusinzidde ku bisalo byaffe bye tulunda tunyumya okusinzira ku nnimiro yaffe bwebeera efaanana tunyumya okusinzira ku bakozi be tukozesa baba bali n'obuzibu tuba tubasanzemu ne famire zaabwe tunyumya okusinzira ku kiba kiriwo njala tutunuulire omwami ono dokita dokita omusawo w'ekinnansi dokita w'ebisolo dokita abakugu mu mpapulo nti yasoma ebitabo n'abimalayo doctorate dokita azini dokita w'omukwano ogugwo gwe mu buliri dokita kikaaki omwami wange profession doctor ow'abantu ajjanja b'abantu yes that is very good era we wa osobola okugenda mu malwaliro anyway sijja kwogera gyako naye ng'osobola omusawo omusinkana mu bugorobi paragon gyakolere musanga abantu bonna b'osobola omusanga naye nga omuntu ayinza okukitwala doctors alina amalwaliro mangi okay naye nga basically osobola omusanga ebigobe paragon omuntu ayinza okutunuulira embeera neneeyisa gye weeyisa n'agamba nti tosobola kubeera na mwami wa buvunaanyizibwa era abasinga bagamba naye ate abasinga bajja ewange bakyewuunya sibenawe walozeeka ewange of course kati mbuuliza abantu nze mmanyiya naye abantu abasinga bakyewuunya era balaba nga kwegamba bakyewuunya bakitya n'okitya bagamba ne mami we bagamba ye buli muntu anyumya ku mukwano gwe n'obulamu bwe dokita ono wamusisinkanawo soka tuyisemu olunaku lwasooka yaddala okusinkana dokita mwasisinkanawo twasisinkana ku kyaki nga mugenze kusaba nga azze kusaba naawe ozze kusaba twasisinkana ku kyaki netunyumya nantunyumya nange ne mutunuulira netunyumyawo netwewa amasimu netutandika okunyumyanga tunyumyanga tunyumyanga tunyumya bwe tutyo naye nga twasisinkana ku kyaki first time yaffe okay katuddeyo kemabega fulufiga bwamala senior 6 mu vacation ya senior 6 mu luwummula olwo oluwanvu olwa siniya ey'omukaaga wali okola ki wakola mulimu nze mu mpumula zange zonna ng'oggyeko vaako waatandiwaati nasigalanga still nkola nalinga nkola nakolanga emirimu egy'okutambuza kasooli ku kkubo omufumbe omubisi omufumbe n'omubisi twatambuzanga kasooli emmotoka ezeziyimirira twayokyanga obunyama kwegamanga nkola emirimu egya capital gwe mba nsobodde okufuna okusinza ku capital wange kati ate we nayatuukira mu senior 4 nentandika odde nga ngenda mu wino nenonda obugoye nentambuza obugoye ovaayo n'oziguza abantu yes bwe nagira bwesina 5 awo nakwatagana ne ba Jack Kizito ng'oluusi babeeramu n'akasente nga netandikanga okulonda engoye nga nzitwala mu dduuka eri waggulu mu maduuka ago nga tuzonda eno mu downtown netuzitwala waggulu jjukira wali bakuweerayo kagwirayo kuba babazitunda bbeeyi nenfuna emikwano nga ba Jack Kizito nga nzitwala waka waabwe kuba bo tebatambula Jack Kizito ono omuyimbi oyo omugagga tebagenda mu muzo wino kati nga mbeera muntu mulamu nti bantuma nga so twalayo engoye n'antuma ebintu bamu omushopinga ebintu nakasero nakuwa mitwalo nga ataano n'osopinga ebyo byennyini byennyini byakutume n'otayawulako kati nga balaba ndi mwesigwa mu sente kubanga already waka walingawo sente naye lwakuba saaza eyagalira mukera sizibala nkiraba nti tezaaliwo naye nakula nina amazima mutima gafudde wedde mbeera olaba nti mikwano gyange tamani mikwano gyange akuwa miliyoni abiri nakutuma abantu miliyoni ataano ekyokulabirako ndaba sipapa akwesiga so nokuwa emiliyoni bibiri era azimpa n'antuma awantu n'otabeerawo obuzibu bwonna abantu bangi nnyonyo sabo kawala abantu besobola kwogera mu kamera abalala bali mu gavumenti akutuma awantu ngagenda ogule kino kitwale wano woti genda ogule emmotoka wete mutukutuma n'emmotoka gule emmotoka ogiwa omuwala wati ne wati ne wati nga bantu bavunaanyizibwa tosobola kudda mu kamera n'omwogerako n'omala n'ajja n'agamba nkwaddeyo ekkumi nkwaddeyo abiri obulamu ne bugenda maaso obulamu ne bugenda maaso gwakuwayo ekkumi ng'ogenda olusuulamu ekintu gwakuwayo abiri ng'ogenda olusuulamu ekintu bw'otyo okay omulungi atulaba tuli ne Jennifer Fulufiga mukyala muyimbi mukyala business woman mukyala muzadde at the same time ali mu kwaspiring okuyingira politics that is Kampala ayagala kujja ku woman MP e Kampala tunyumyanyumyamu tutunuulira obulamu bwa Fulufiga gw'abadde amulaba ku social media abadde amulaba ng'ayimba abadde amulaba mu bintu eby'enjawulo
mu mirimu ejja nakyewa nga tomanyi bulamu bwe ye yaani mu bulambalamba. Tuleeta abantu bano abatutumufu because eno program strictly tutunuulira abantu abatutumufu mu ggwanga Uganda. So tukuleetera omuntu ono n'omumanya gw'abadde eyo ng'opima, ng'ojajinga, ng'osalawo, ng'olina endowooza endala ku bantu bano. Tubaleeta ne beeyogerera obulamu bwabwe okusinga okubeera eyo gwe n'okwongera n'oteekawo ebitali bituufu. Fulufika njala tutunuulire. Music omuyingira mwaka ki? Music sijukira mwaka gwe namuyingira naye natera nga ogenda kubikaali n'entundako ebintu. N'entundako ebintu era mu oidomo nga abayimbi bwe bajja nga mbeegomba bwe bakusaasira baani. Naye nga kusaasira naye namulabako. Naye namulabako dda. Okay. Kati balina matovu abo baani abo bajja ng'okuyimba nga ngenda n'entundayo baswiti. Obiti siwe bito we bito kuchikali oku. Kati nga banda ba. Nga nange mbalaba netufu na mkwano. Kati nga bantu maurusi na po. Nadela kusasoro ya ntumanga nyunyu. Kati nga ntumanya tenga simu awula. Nga usa nza kuntumane chindunga chabaya tenze ninyonga lako nga ninamu. Aina matovoyo. Nipa anja gala. Nga nani wa chito jana tuge na ntubela na awe. Nipa gana nge nunja gala ukuli. Mananga jana tuge na ntubela na awe. Urubayimu igozi. Kusasa na ntuwala. Kati boyantu ala muzayi serugate nga twedi romuli tuzogumu kati muzayi serugate ni mwagala nyunyu aya mwanyinaze ko bajanga ngo abambatwa ya chai zana fumbanga ne chai oyo mukalu oyo we bitano we bisatu nga era mfisa ko senenga matwa ya chai matwa ido butogo wento nga bufumba nenga ni muto ali muto nayo lwagira banga bane kubachi tukutwale oba yagala ko imbatu kutwale ne bantu ala bwe bandeta na jene kasa unyu kusasa nitaniko kuvena na hii. Kati ni mbela nga ntambwa ne kasa. Nga ninga wololo wakasi. Wakasi kwa kusasa. Amukwati rengo ine mugoro lida. Nemukwati renga tune nganzi simula. Nga muwele keda. Chiganyi nga nganateka yoba sidi watu wadeku mkolo wetu tiyo. Nga imba. Nga imba. Nituwela na hii waka. Na funuruto ne mbela u. Nga mbela na hii. Nga ze mbela u. Netuzalu mwana. Nizani ne mbela na hii. Zalo wakubininga ndi na ye bwe bito naye katenge je bali banjaga denyo obuzwe nina nakula nkola nyonga byankola sikowa kati nakola ngaba kusasemisa nicho ningende baje fotaya nimbera na bana kuba nali mwagazi wa bana kuvadda that is good era bapaya soma nyize mama wapo that is good kubanga ba ayu nibage na ngurusi mushyo kuyimbe kiro mateze nna sigana na bana ngati kana mama nyize atenga nokera kumacha maruba fumbire okoza atengende wakasali kusasira bwento njala tunulie tutunulie limbalo lwa soko ku recordinga bali utapata bali tamchakale unulwe mazemu ne palaso ya olimbo lwo muchakale abantu bagamba lwa chance nalubega lwani omutufu nyine walo mami wange chance nabega yimba abachakala muchakale kubango lamu wa chisera abenywera amba wagira namwe munywe magombe teri kunywa oyayimbira by then banaliwa nanga soma so olwo lugamba lutya muchakale mudigide nabanya munywe munobula mubumpi oluna kulokesa banulo bala anti golabe ko yabero mwana kataweza ukanena lewa kubeyo banage iyo evergreen tali gwako kataba evergreen tesobera kugwako ani producer chigwakola naye nakola ne Dr. T. Travers mukusoka mami wange yantu alayo by the way mukusoka kuimba nali mutera still kwa wana belela mu nabacha ne kasa nikusasa saya ambigwala safa na mutu ade chance enteka wa dekazi ndalo nali mu igozi nga nimu kwata ngo ye nonya mmere bantu mabakazi bantu mabichi bantu bantu manga buli kintu nenga amanyinza wa mazima tenze sikowa era nimanteka ne kumere yaba directors nga ni nzo kwa directors jukira bali ngabanji na zenno kwa directors bonne mmere katolusi nga nachala baba tenze no bala bidira juka twage nanga mu safari ezo rusi nga zima le miezi esa tutebaze Kampala mukaga igozeyo yakolele nyo senti kale no lwecho nti engeje bali banjaga lenyo bantu manga nyo na isa ko wanga nze safu na mukisa kugenda ku microphone njala tutunulie. Kulufika. Olile nyimba meka. Nina nyimba nyingi kati right now. Che nga wanafuwa muko mu music. Na nafuwa mu music kwa nsonga nti natunulia music na abayimbi abali mu adala abasinga amanyi. Tebalina sente. Tebamanyi ku savinga, tebana sente zebekoledde. Kuli mutofu. Wabula bali wo kwera gana kwera bisa. Kati nga bo focusing ku music yekka. Chitegeza toina choogenda kwekoreya mu bulamu. Yensonga acho laba muimbi atuko okulwala ne batandiko sumbu abantu.
nebatanika no bakoni mama fina tanyambye gundi muveyo munyambe banange banange ndwadde kino banange munsondere sente you know bwirwo rwala bakusondera bwirwo rwaza ne nyumba nebatoka bago bam olwensonga bagala bintu bya bay bepanga ku bintu bya bay chovala ate babera mu bulamu butali butufu babera mu bulamu butali butufu osango muyimbi amalo mwezi mamba talina shaswa mnyumba ya milioni 3 milioni 4 no sango muyimbi bwirwa bayine kizibwa kubira simu nakwewola ko nzaba yimbi bemanja wenta kwenta ko enkula galist moja gamanera oina bayimbi bo banja banji nyo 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 ne kusasira mu banja kusasira mu kaga za omukaga kugujja gutya ayazimanyi twatu kwa ne kule ku police ne zimuwa Nengo chazi banjo bazimusonyiwa nazimusonyiwa nazireka nenga manje bemanja naye tesirutalo kubanze nzibe olera muziba mbulunji nena genda okula bantu bulumbo beteeka mu buli expensive nyo kusinza chebali kana gena nenda abana ba B2C nyumba jibali munembo za nyumba yamweno yasende nga nimba twa ide mulimu nga ndaba eri expensive okusinga chebakola ekyo kubibola baba batu ko omwibi atende ko kutegeka sho wakaimba limba nimo yagala kola sho rugogo oyagala afrikana expensive african oba eya Serena hotel yamanyo kusinza boli so nga to ine free so lokola no kole sente na abantu ne bajja no saving amta sigala mu mabanja okay atebo cho batakiriza atebo cho ogera ko ne bagama mukaza avuma mubi okay njala tutunulire abantu abali ebweru eyo bagamba ovuma abantu waliwo na bagamba nti osasulwa njala tutunulire bwemba boba wakunvumira muntu onzija ko senemeka sivumiranga ku muntu wa sente era siva muntu wa sente ate sivuma okola ki ekyo chokola kyo kiba kibaita amazima gakawa ate amazima boga kizaga ku follow eddembe obaga kuwa e bible egamba amazima gali follow emirembe so sobole okubera mu tukola mistakes nyingi nnyo olwa kwagala okala busana okwenaga etule mu kola ki okugoberera amazima abantu bakwensa amazima mu mitima jabwe neze nasangi wanga ni mchala mulokole atakweka mazima nze embwanji itambwa mbera straight ever ibulo manyo naito sobola kunsanga nge kibinchi ta kirungi never bulwenjogera amazima baga manavu myo muntu bulo imira ku mazima watu fukatinga kana katiko kabe mbike balonze nga bebero nda tebaita bayimbi ojaga manavu mye Sophie ojaga manavu mye Mike ojaga manavu mye bayimbi banne ebintu ngebyo oluusi tuina olulumi olw'okusaaga nga bana embwe yenyirira bana embwe yerikeyo oli ayinzoga matu omuvumi embwa tuina olulumi olw'okusaaga tuina gulupu za WhatsApp ze batuteekamu naddala bannaffe abali e Bulaaya eyo oluusi bo tebalina nemirimu byakkola baba n'emirimu mitono ate balina obudde bwe babeera ku masimu n'intaneeti bagirina mu bungi etali waffe wano Uganda babeera okwo nga bakusokooza oluusi ng'ayagala musaagemu nemwogera ebyamu ebyokusaaga nemwevumamu nemwetwalamu obutambi nebutambula kati olina ekitwala bulala nemwogera ebibozibozi byammwe nga mwagala musekemu oyinza vayo nagamba gwe fulufiga mbwa gwe twalina na figa waita fulufiga gundi yakulekawo n'omusajja wo kyenava mutwala kanawe n'omuddamu nga mwagala kuseka ku gulupu kwejja ko stresi kati bone babutambuza fulufiga munyumiranga kasindikirwa mulala nga nomulala nga katuka ku nnyiniko agamba bannanga omukazi avuma katulanga ekigambo Evelyn Lagu nakyogera bogezi nti olinga Evelyn Lagu just like kuba Evelyn Lagu siye mukyalo muyombi siye muwalo wentalo taina tabu na muntu yebera freestyle nemugamba tomfukira problem nga Evelyn kwagamba bano akifuna nti oba kivumo oba wakyewanda bakinate nga wewe munye namwogera ko bogezi kuba mwagala nga boyagala omuntu nga kwangu ira okogerako Evelyn Lagu tomina ko bizi bubona tuyombangana kuko aramanyi nakwemba mukazi watu tamanyi kuvuma muntu bwe tumaloyo abera bibye bwati tutunulire Mary Butter onayo muwera ko nye byo kulabirako ne Mary Butter tetuyombangana kona ate naita ina tabu ate mukwano gwange mukwano gwange nyonyo ate Mary Butter naita yomba Mary Butter sema inti amanyi nokuyomba abanyi okunyigo bakabavuka bisira bangu tutaba Mary Butter sija kulimba okay era sso akugamba nti Mary Butter nali omuntu gwena nyombye ko naikala ate simo bubi era byagwawe yali kasala ni kusasira nera sende zange zizasinga kuvaa kwa buzibu twakimala twakimala ngaba oluganda and tuchita kuba kusasa tosola munja ula naye katwa ukana mbyo bufuzi kusasa wa NRM za ndi wa people power nera tosola kwa ukana na kusasa sio kwa ukana family kwa bana bakusasa banga bana bange bakusasira okay, yes, yomulunja tulaba oliku. Takuwa nechela. Echa nyize nyoku kusasa na nina nyigam. Chikusasa yabamu uyezalira. Tuwa alibavu. Juni ya finera?
okuva ku junior twali bavu nnyo nga mbeera wo nnyo nnyo mu ddwaliro nnyo ngolusi ntambuza n'ebigere olusi nga ngenda n'enjoza engoye ne tufuna sente z'okulya nagenda nga n'enjoza engoye yomumakindi ebiseera baita bikwatagana nnyo na muzayi Seruga nga balinamu obuzibu nkasa nga alinamu ne mujjawe balina embeera eteri nnungi naye nagezangako okugenda n'enjoza engoye mu bantu ne tufuna ekyokulya mu ddwaliro natambulanga natambulanga mu malwaliro kwega manenswa nayo kusaminti naye ate nze bannongoosa teyajja bambi kyannuma naye yamanya yamanya kuba muzayi Seruga yajja muzayi Seruga yajja na yamanya kuba ndiserebu bankuba ne mawulire bayogera radio zona zayogera namanya naye teyasobola teyajja teyaliwo ne ku mwana owokubiira sitire bannongoosa ate yajja ate nze ne ku mwana owokubiira sitire naliwo ye mulugunya nti obuvuma nnyo simuvuma nnyo sometimes mbeera mwogerako naina obusungu obwo katuwai wenzo deno chatu kwa sisi ogera angako sina mtu kwenda inchi gami na yobu sungu wunabu inabu inchi so kwa inobu sungu ngu uli robu lumi ulaba muno we mkuzewe mkuzewe mkuzeche wade mduwa lila tetazekula binji binji vya fine kusasila lakuba wale wabita yogerebwa na hiyo yafe binji hiyo mnjute vitu otogwa hiyo kachara waganda hiyo yafe binji nyo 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 ok yeso mnjua tulaba tuline Jennifer Fulfiga Namutebi tunyumia nyumia mu anyo nyolobula mbwe business ze nebintu ebigwa mukowe lyo boya bulira music amakanda wagasimba kuchi saya bulira music ochali muyimbi yes wasabwe ndi recordinga bo focus la ku music ole mwobula mwensi music ino mwa break abantu banji bayimbi okera kumacha nokula video ne kumana ko milioni nga 3 zentero okula basipapa tukola video za basenga zimana milioni 5 milioni 4 bebe kumula bagende mu America yona kula video milioni 2 kama ni mwamla bajja kola kwangamba okola video milioni 5 neta kola yako wadde 13 ani mataja gali eteba business kwa business. Yeah. Ogena musoda recording oluimba, okola olimba runjo olino genda babo be wani we wani. No itabe mirele no itaba backups. Kwa kama olimba nilikumala ko milioni 2, oba 3. Olunji audio mulunji. Na afira oni mate mwagala. Either no mukuba kubamu ne batakola ki? Kwa kama bintu ebengena na bintu nulira, ni nyam black. No gamba kanzi kakanyemu ko. Ne nkola ku minimu emirala. Waliwo minimu ejina daily income. Era bayimbi mbagamba. Mufune minimu nga jina daily income. First of all, abayimbi bambala nnyo. Baganyo kwambala ebintu bya bay, baganyo ate ocho yambala ebintu yagala kuchidamu. Bachakala babira maklab, kole bala yo nga mochakalira. Kola botiki yo mobo jengo yi. Ya chikola makulu. Kwa kati nzengo yi nyambaza botiki zange. Nina klabu, mkama nyamba sinwa mwenge, sinwa njaga. Nini na ebyo kunywa nga soda, bichi ujui isi mwetu sako mkola wali. Awe njini, wenjagalo kubu uliza. Oyogede kubira gala la gala. Abantu bagamba nti osanga Fulfiga ono ekimu mukoze ebigambo ebinene osanga ina ebiragalagala byakozesa wasembayo ddyo kunywa bia ekigambo ekinene nga kigambo ki so kumpa ichi awo ntadde mukatu nasibye no bate wasibye olulala kwegayiri dolulala kambuza bana Uganda lwaki boyogele ekigambo ti omuzindalo oba kanga mechi oba nkogerezenga chi ene ukangogerezenga uno gamba anti enti oba cup ichikopo tichukwe kangisa nyo wachi wanjoga anti ichikopo o main kam nota nikukono nya ichikopo wachi okay tugera chitu kakecho na injala tusoka tunulire Fulfiga wasemba ndio kunyo mwenge sinyanga ku mwenge bochangamba uno onde kakaka obulambwa bona tonywanga ko mwenge sigunywanga ko kuba sibwego mbanga ko tegina makuru kusaidi yange wasemba yo dio kunywenjaga bajinywa okalo okufuwa enjaga bajifuwa of course abantu balaba fuwa enjaga sigala sijifuwa ngako sijegomba ngako sijesembeza ngako even ojikwata thank you awunywe njalo kubulize chibuzo ensonge zibera mu parliament zigoberera bulunjo obitegera Intesa ganyawe kuba ganyibiro zokubera mu parliament. Ndesi nababigoberera nyoro nsonga. Na katandiko kuwa tension ebintu byo bufuzi. Thank you. Awenye wenyalo kubuliza. Parliament ya Isa eri mukubaganya ebirowozo oba bali mukule balina ebago libali mukuteeta. Ngali yakukebera buli anesimbawo kudala lyo bufuzi byonna. Bakebera abantu babajja ku omusayi balabe nti oli mwenjaga oba toli munjaga. Kibategeeze kintu kino kitebwa mu nkola.
gwe babana akujjako omusa oli wadde oli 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 mumali oli mu olina emirembe bakujjako omusa balabo mu mwemoja oyagalira oba ojida oba mukido oba misana oba ddi oddi wadde mukujja nonja alizatyo zimanyi teri imwe njaga njaga yamba ki zenda abantu abajinya bamenkane bavako abantu abanyo mwenge nadala abakabachala abakastevani bade by the way lwansi kuchoka abachate banywe de mwenge ndaba bakazi banja banyo mwenge nego bako 70 inji negubera bizanti bazadde negubera zanti mafumba otambula notunyo mchalanga nyo domenga ali kukuba agudda akoze biki wali abatatamira mwenge gwandi bade bagunyima nogula chipa 2 3 nonyore bakobe nga gwa kigero oba nonyera waka atacho kubisima test gulimu simanyize kuba ekintu kitawomerere times Christ simanyi wechi woma kusaidi yange okay nenga sikubagana gunywa yasibaina ko yasibaina atenze ngutana ngutu da by the way ngutu ndanguina kuba nina mabala na Yesu subira anti gunywa kalunji njala tutunule abakazi bagunywa ati no bayamba no bawengo ibambale enkera no no leta zizo kalo muchati anye de mwenge kusaidi yange ndatutunulire Fulufika, ebisere bisinga nkulaba oli mu laleno mudeno muderi oli ku kivulu kino oli nabayimbi gundi oli nomugaga gundi bwentuuka mu bitundu byemakindye banga mantire duka ya Fulufika eyo gundi ya Fulufika eryo botiki ya Fulufika ebintu bino biduka nyotya eryo balancinga dio kulaba nti tebakubba era kapita abiyimiriza wa bidukanya business zino ziberawo zitianga tezigwa ngali toberawo mu bulamu bonna mukama bwanku yambanga nakuwa osabanga ekintu ekiyala kyonna naye mukama musabanga omukisa mu bulamu obwo bofuka minanga wansi mukama musaba omukisa mu kyota deko omukono kitambule kibere makoma nungi bomala musaba era mukama wakera nga kumacha nakuteerawo bo muntu akutalanga okulobera ekyennyanja mufecho kulobera ekyennyanja mubuze bwalobe ekyennyanja akuyigirize bwalobe akuyigirize bwalobe Oba bakwanga lole ye sent ne pick up ye mixer tulanga pick up ye mixer ekintu nanga kirimu omukisa tewali kitatambula ekyo kuli mu bulamu njagala ofune obumativu mu mutima gwo nti omwana yakolera si mwana wa kitaawo si wa jjajjaawo bwabanga gezaako okulaba ng'omusasula kyabaakoleredde beera musasuzi mu kyonna kyabaakoleredde bakimwayogera ekirala beeranga mu mativu nti omwana ono anjawula kitegere nti akwawula naye akoze ky'obadde oyagala bizinensi yo weeri tofa ku sente zaakwawudde buli lwolingiriza nga enjawulo y'omukozi ebyokola bibeera bikulemye okay awo enyini njatutunuulire emu ku bizinensi zo wakubwawo music nze ntera okuyitawo njogera mazima naye wasinga okubwawo nnyimba zo palaso kamiliyoni bobi waini abembi abalala bakola ki tewali era mbaagala nnyo ninga teba ku muziki wabwe takubwawo anti bamukuba yena naye kisinzira muziki kati wadde bitwala tebamukubawo muwulira olutalo yentera owulira olutalo ye oli mutu okubulira olutalo wajifu tate bamukuba no olutalo yamulira kisinzira bantu ababeerawo be basaba muziki gwe tosalawo nze sisalawo ate nze siberawo babeera bakozi naye abantu basaba nnyo muziki abantu baagala nnyo palaso ya ekyo kimanyi abantu basaba nnyo palaso basaba nyo Bobi Wine basaba nyo Kamilion basaba nyo Eddie Kenzo basaba nyo kugamba basaba nyo ne Moza Radio kati abantu olimba basaba baba kuvira so gwe tochina mu mukono nga tuvudde yeyo njala tukirire tutunulire tuyinza obutasobola kufuna kifananyi ku kibegabe gako kuno bantu bakira badde kifananyi kuliko tatu kulika amanya g'abantu lukunku muli buli omu yavaayo na wa versionie kumanyago kuliko Kamilioni kuliko lutaya kuliko dokita kuliko palaso yani omulala Bobi Wine kuliko Bobi Wine yani omulala aliko kuliko Pastor Kakande kuliko Pastor Kakande kuliko Jesus kuliko Jesus kuliko abana bangi kuliko amanya abana bo okay amanya abo gonna bo wagatimba kuno tuba tuyitingana eyo tulira abantu ntacha balaba bateka kaba bayimbi bali babbabe obateka kaba bali we bati amanya gano gatuka gatya kuno okwe kubaka abantu bano Kamilioni Bobi Wine Palasolo taya bajja ko batya okwagala omuntu guba mutima era bebene abantu balawoza anti tubukide Bobi Wine kubagenze mbyofuzi bichi bichi so atatu yange maze nayo be miaka nga 10 erinya la Bobi Wine na kweli okay nane AK 47 one ya AK uno ya kati nina abantu nga mikwano jange nina abantu nga ne bobango bakukati muzei mayanja ne family yaba mayanja ewaka ndi mwana ngenda mama nampita ngo mwana embera webera omanyi
kan mama ngabe yafa nagezaako okwagala abantu abampanana nga ne tata wange simuina kati nga Bobi Wine mfuzi aina nga ndi mfuzi kati Bobi Wine twagendanga nayo olusi mukyale wa muzeyi sentamu nga muzeyi sentamu atwanirizanga baana era nga naffe tugendayo okuyima Bobi Wine abataliiko tukyama kati namuganda Bobi Wine mulala mukwano gwange nyota Julius walakira yali best man we yali best man we In fact, Bobi Wine gwaddako. Kato yomfamfe wange nyo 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 nyo. That is good. Kati oyo, tuatambulanga nitugena mfamili ya senta mu. Buri wa mba andaba na yaba mbali wa zango wani na mchala wa bachiti. Nenga mkwano wange, mwosu sone mnyumba fina. Nga mkwano wange nyo just a friend. Fulvika, njala tunuli, amanya gaba antu banuboli na kuno. Tekuli yaliko muganzi wo. Tekuli yokuleka doktor. Kwa negulavite kwa hali. Negulavite na kwa hali. Kulika abantu bensinga okwagala kumutima kumutima katinga ula pasta kakande kwai pasta wangira jensabira ninaka abantu bensinga okwagala kumutima nange nakongera kwa mama Fina excuse me kuliko basi papa tewali nako usobola kuzibanga sowoza kusipapa sisobola sipapa msajja wa amanyi nyo webalo kuba no mutima ogwagaliza ato okukula kulanya aba oli msajja mulungi nyo Sisobola kuzibya nako ngasirowoza kusipapa. Sisa kuzibya nako ngasirowoza ku Bobi Wine kebere sali wakamdai katetsoka kutuka. Sisa kuzibya ngasimta demo sala yange. Hiyo kumatya na yechirobo ya mtundu. Sisa kuzibya nako ngasirowoza kamilioni. Era muntu alowoza ndasoka kunja wene kamilioni tichisoboka. Sisa kuzibya nako ngasirowoza ku Jesus omwana wa Katonda. Yesu Kristo omwana wa Katonda. Tichisoboka kwa nako musa buli second simbera munsaba. Ata ampulira anzira mwe sala zanga mpa. Kambuze. Furufika bo sobya. Wenenya. Yeah, of course. Wenenya. Ukwenenya kuri Bible. No. Tugenda ne mukerezia ne twenenya, ogenda mu church ne wenenya likatonda, osobola kwenenyeza omuntu yenyini gwosobezza. Njala tudeyo kwa mabega wali. Dokito ono. Yachala, yayanjula, wamwanjula. Yali agenda kuchala. Ya embaga yange yaina okubeerawo. Naye nga tagenda kukola mukolo nti gukola meeting kuba ina sente zenga zemala ne musaba ne mugamba nenga tamanyi kitofu kiriwo ne mugamba mbadde nsaba kusendeza ogenda okukyaza enteka teka za feza zikyatambula naye nga si mugamba kitofu ne mugamba kusendezo mbadde njagano omfunye ko sendezo mpayo ngende ko ekwakoja kana nanya mbana pako miyoni abiri mutano okay mwe nabe mutano ngenda nenzi bebe ebije ba mama wange byo nna ne byali kuchija byonna that is good bena bena nona nimbizimba era na malai na kusat na nganga nganga to danga to dabichi bichi na koma okunona na iwo yajja ewakojo okunona ne mubuli ekitofu ne mugamba sigenda kola mukolo ogonna gwa kwanjula olwensonga sina tata wange sigenda kulimba nkutwale matata banga balala olwensonga nkwagala nandi bani sofuna msaja gwenteka ono twale ebintu ebe ne tubitunda ne sigenda kuchikola sigenda kula gasenga wachi wani basi muina naye kaya nkoze bijja bya mama wange kimbali ndi fine so teri kwanjula teri mbaga kwanjula kwange yeye mbaga yo yeye mbaga yange era buli mwaka ngenda yo ne tukolawo pate ne tukolawo mikolo ni vibe okay ngatuvude njalo tutunulire tudde abantu bewanyisa okulinnye nyonyi no sango linga agama nzenzirinye ziweddeyo rufika wali olinnye kunyonyi sinyanga kunyonyi atemba desije taganga nyonyi kunganiwa kubadde na atero tambula bade sijina mind yango rensonga nti nina abana banja abato benda bidira abokulabirira abokulabirira abana bange rwemba vamu abantu baba sobola abana ba mulekwa tibaina batata wetibaina mama bama nyinze mama wabwenze tata wabo nola newemva una kusatu in fact nawa bakozi banji kuwe wango manyiyo naye nabakozi abo tebasobola kufeedinga abana abo chemba feedinga kati abana abo sina muntu gwensola bale kamu So, naba chala bakuru na ila tebaba sobala. Toli nyanga ko nyonyi atera tojetaga. Si nyanga ko nyonyi sijiri mu bwetavu. Kuba sina chingenda chenje tageza nnyo. Zen subula wan. Nabugaba. Ngade wan kuba dance olo tsu osuwe cha inoba wa wa wa. Nemba de sineta aganyo. Okay, njalo tutumuli. Ngade wan kuba ngisala ne mfisa sanza nenzile waka. Ebintu bino bibiri bikulu nnyo mu bulamu bwa abantu. Waliwe embera funa ndaga mtu funa. Ndaga mtu ojirina? Of course. Chinga katako. Ojirina? Yeah. Oina passport? Of course. Passport? Nina passport. East African passport najifunye. Wanji.
wetegekerachi nedda omuntu yenna muna Uganda oyina okwebeerera mu kigambo kwebeerera mu lekama kitwala bulala ekigambo kwebeerera mu kigambo kigumu nnyo kya makulu nnyo kintu kyoyina okuwa obudde okumenya nti okwebeerera mu kyeki anytime oyina okubeera standby anytime oyina okubeera aware tisinga nyumba enekwato muyo nawe enfulumira mpita wa kwekweberera singa business enegano musajja no bwango banzira wa ndizako music wa Ghana ngenda kubera wontya you know se chikamba kubera mu kigazi kigazirwa kwa balawo bayina bakirewoza ne bakitunuza byabufuzi byoka ne kigambo kweberiramu omanya nti enkyamba badde nsubira okulya amatoke usende wezinambula nasobola okulya mawogo nali akawunga kwekweberiramu nasulanga singa banjija wano ne bantwala mu Arua nsobola obulamu bwayo che kigambo okweberiramu ti Bobi Wine singa tuba tumugoberera nayingira parliament fene batukwate wabweru tubawo tutya what is next what's going on awo tukola wochi kwekweberiramu tunayingira mu seti awo se tugenda kuyingira you know ya nchitege kigambo okweberiramu naye bana Uganda bachali mu doko kumanya ekigambo okweberiramu thank you okay mumbere yo ja tutunulire kusimu yokuno kuliko Nabi, kuliko the Kakande Ministries, kuliko Matthew chapter 24 verse 14, kuliko Nabi Samuel Kakande owa Synagogue Church of All Nations. Nkutumide nyo tata, nkwagala nyo, ntumide bannaddiini mwenna kuva ku mitendere ogusokera paka kugusambira ddala. Otukotye wa Kakande. Kwega makatonda kakande simuina mwina ni wani hey that is good necklace eno mazena yo emyaka muza kati 10 na mukaga bobona abo jijjamu bona abana yo sijijjamu era sijikwata kona mpa ne mkiresi ya milioni 2 boto je nyamba zanga kana mwekali eno jireka ya 2 jireke newe mugendo kuumula mu ne doctor kuujala mwesigalamu yote kwati bwako kwega mamula mu wensi boto manya jova Tosa akula kumanya jolaga tosa kutuka jolaga bulonji nyo kakati mu Jehova na Jebuda omutonzi wansi inokutekewa mu kitiwa kwatu atondewa mu mutonzi wansi tuli mu kifana cha Yesu Kristo mwana wa Katonda mwana mutu ino mu respect kuba yasala una tufirira na iyo musaigwe kuba fai abali abona oyo yani tunazibwa kai no lwecho buli muntu yenna oyino kufuna wokuwekira enzikiza jo inya okukiriza mu Katonda kuba Katonda ali omu na iyo mukirizo otya era osetu olingidde wa kati nze ngenda mu kerezia utiko ne Father Chibi ne nsaba ngende wa Nabi Samuel Kakande ne nsaba naye nkimanyi bulungi nti Katonda ali awantu wonna we munonyeza nsobole okumusangawo ne wano wetuli waali naye kinkakatako okugenda mu chaachi wa Nabi Samuel Kakande okufuna omukisa gw'abasajja ba Katonda n'okwenenya ebibi n'ensobi zaffe zetutambulamu tutambulira mu nsobi nyingi zetumanyi ne zetumanyi oluvannyuma nga bagikoze naye ngawatakimanyi nti ensobi tutambulira mu bizibu bingi nnyo tulina okwegayira Katonda okubeera nga atugaidinga gyonna gye tuba tutambula jatutunulire abasumba bangi abalokole lwaki wagenda wannabbi Kakande nagenda wannabbi Kakande olw'ensonga nti namufollowinga nnyo ebintu byakola ate wakubanga musajja wa Katonda omuntu atali musajja wa Katonda tasobola kubikola lwa nsonga ki Nabi Samuel Kakande agenda bino betwogera wano essaawa zino agenda bimbu ngamba mwanjogeddeko n'omuvubuka bamwetayibula akola ku TV bweti ne bweti mwavudde ku kino kino wegamba ayina obunabbi bwakuwa ne bwe bwa myaka 4 emabega ngu batobumanyi ate nagezako n'abukujjukiza obujjukira osobola obumanya ate nakuwa n'obunabbi bw'omu maaso nti olibeera bw'oti ne bw'oti ne bw'oti nakukolerako n'ebbanga nti mu myaka 2 ekino kyo kyanneewuunyisa nnyo nze nawanatuuka ewe yampako obunabbi nga tammanyi abantu abasinga boogera nnyo nti abasajja bamala bba wa ssente ne balimbisa obunabbi abantu abasinga bagambanga n'abantu beesula era bw'obaako embeera embi ogwa kuba era nze nagwa naye nali simumanyi nga tanda bankuwa nange simula bangako era tewali yandagirira wannabbi Samuel Kakande nalituula ku makya ne nnenya booda ne njigamba omanye wannabbi Samuel Kakande nga mmaze ofiira omwana wange ne bantwala obulamu bwe nalimu booda ne ntwala ne muganjaga onteeke wennyini wuwe era we yanteeka tewali yandagirira wannabbi Samuel Kakande nti ono yantuma waayo bamuwa ssente nti nange nabbi yampa ssente never njatutunulire akumanyi munyumya of course oyine namba ye yesimu munyumya ki tunyumya naye lwakuba nti asinga kunyumya ku bayibuli n'okukugumya n'okukulaga
oina kubeera mu Katonda ta oina kutambulira mu Katonda zembo zize nenga tunyumya no mugada dindi mwavu nakwayo kusente hey. Saja mugabi nnyo nakubagabira mu dola nga kirungi nnyo cyo we bari nnyo saja mu dola saja mugabi nnyo nyo nayagabira rakuba anti agabira mu dola ate tabola muntu njara tunulire obutambi buno buyitingana ku social media abwogera koshi nga mu oli oyogera tabifa ko first by the way tabira nyo ku social media asinga kubera mu Bible msaji asiba nnyo yegaira nnyo Katonda wensi asabira nnyo ensi yafe buli kasera abera mukusiba bamukwegairira taina budde bwa simu. Okay, omulungi olaba tuline Jennifer full figure tunyumya nyumyamu anyonyola obulamu bwe n'ensinga bwagiraba n'ebitambula mu nsi embeera egwa ebintu ebigwa mu kkowelyo njala tutunuulire politics ojja wa inspiration y'okwagala okwezimbabwe wenji je tulaba abantu bangi betulonze nga tebalina busobozi butuuka mu parliament kwogerera banna Uganda bye baba baagala oba kubateeseza bye baba batumye omubaka wa parliament abeera atya MP kiki akola mu parliament ojja kukimboza aba agenze kuteeseza bantu bakiikirira kati nga zeweŋŋenda mu kukiikirira banna Kampala n'okubatuusizaayo ebirowoozo byabwe ne tulabye abantu bangi tubalonze kati ffe twalonda Nabbiira Nabbiira Naggayi Ssempala amazeeko ebbanga honorable ebisanja babiri bitaano simulaba nko mu parliament nga ayogera ekigambo even ekimu wadde okuwanika omukono tulabye banna Kampala bazze bafuna ebizibu ne balandodi n'abapangisa tavangayo nagamba nti nze omu Kampala bannange tutuule ne balandirodi n'abapangisa tulabe abasuubuzi bafunye batya embeera ennungi tulabye ebintu bingi nnyo bakwata abakazi bano abatunda ennyo emiyembe ku street oku banna Kampala tavangayo kubaako kigambo kyayogera oba okiteesa mu parliament tulabye emyala gitta abantu ne gibatuwala tasobola kugenda wadde mu KCC nga ye Kampala ateseza banna Kampala ogaba naye tukola omwala gwe nakyo tukola omwala we guti no nendabanga waliwo eddibu eddene eryetaagisa amaanyi gange nsobola okuliziba kubanze nsobola okwogerera munna Uganda nsobola okuteesa mu parliament nempanika omukono nembaga bannange kyona kino bwe kiti si kituufu embeera eno eriwo ne bweti si ntuufu yensonga kinavuddeyo njala tutunuulire saavuddeyo okugamba olaba otya singa ofuna obudde n'oyogera naye n'omuwa ebirowoozo byo n'abitwalayo kikwetaagisa g'ogenda lwaki obimuwa waliwo omuntu nga tulina obuzibu bannayuganda basinga bakkoze nnyo ebintu nga beekolerera beerowoozako nga bo nga gwe n'owona omugamba kiki kuba tewali kyebatalaba tewali kintu kitalabwa ebintu ebisinga mu ggwanga birabwa birabibwa ebintu bikolebwa birabibwa twebaza Katonda nti midiya yajja eraga ebintu bw'otabira ku midiya biraba ku ssimu n'otabako kyokola ne bakwata omukazi atunda obupale ne bamukuba olubale mu mutwe nayeiko musayi toyimusenga ggwe amukiikirira kugenda wadde ogenda mu kkooti wadde ogenda mu ddwaliro omulabeko ebintu ebiruma abantu ebintu bingi ebiruma abantu abasobozi balina obulumi amaduuka ge bakoleramu tebafuna kye bandikoleredde n'otuuka ku bapangisa barandirodika nabo balina obuzibu fulufika njala tutunuulire ennaku zo ezinaasooka mu Kampala nga Katonda akwatiddeko n'oyita biki byoyagala okusooka okukola ebisookerwako mpaayo ebintu bitaano byoyagala okusooka okukola nga singa oba oyise mu palamenti walina olayira ebintu ebisookerwako ebitaano ekisooka byakuyita banna Kampala nakubagamba kubeera bumu okuzza abantu obujja okubakumaakuma okubeera obumu obumu kintu kyamaanyi yes lwakuba abantu bakirabamu tebakitunuulidde unity kintu kyamaanyi nnyo tugende ku kyokubiri bwetumala okubeera obumu abantu abo bajja kumpa ebirowoozo byabwe bitwale bomenyi bajja kuŋŋamba Jennifer twagala tukole kino mu Kampala nkitwaleyo baba nnyini bajja kuŋŋamba wano waliwo obunafu n'obuzibu nja kukituusa naye sisobola kugamba nti ŋŋenda kukola kino kuba nja kuba neerowooleza byange okusooka ddala nina kuyita banna Kampala oba okutalaaga mu bantu b'omu Kampala tumanye obuzibu we buli n'obunafu buli ludda wa twekulaakulanyiza tutya tukoze tutya okubeera obumu tukoze tutya okukomya okuboolagana n'okuttiŋŋana
okusosolagana tukoze tutyo kuwala okubo okwe wala okusosolagana mu mawanga ne mu madini tuina kuwa munzikiza tutya oh you know kwa gamba tuina okwekola mu emirimu ngaba nakampala okay njala tutunulire ngatuvide njala tutunulire botunulira honorable nabira na gai sempala olwale ero bwali yao nkizo kigwezo ina kuye okumukuba akalulu biri abiri mugoma biri abiri nkizo jinsi ngo kuba nayo nabira tasobola kuogerera bana Uganda yeroza konga iyo muntu okay yefa kweka echo kubiri enkizo je nina nabi atakolanga ko mukampala taina business taina mu mulimu tamanyi biri mabanna Kampala business ezirwa simanyi kwa taswana mukampala asulawa asula yo wala okay aha enkizo endala jolina enkizo endala je nina nsula mukampala omanyi Kampala manyi Kampala era mva mu kiro nnyo obo butavamu kubanga eseza mukampala okay nkolya mukampala Je suis là. Endabikayo nino kuchusa endabika yangi 70 nino kuchusa endabika yangi 70% kutundu nga 7 kubiri 10 okay endabika yangi nene isa ndi mote gufo kubichusa eranchi mind nino bichusa thank you tuli mu 2019 tusigaza roughly omwaka gumu ne kitundu osubira bichusa ddi bino byoyogerako omuntu okyuka weka toba na time ntikanewe time lero nkola kino lero no omuntu okyuka weka motema nogama kino kye nkola kijja wano batikyo tuine mbere tuwetera okuwanga awantu otu okufocusing okukola ekintu ekyo olabe nge oyita waawo nga wetagawo ekibuli oba wetagawo embeera bweba yaki oba kuluma muntu oba kumunyugunya naye ngaoyiseewo you know I know That is a good one. Yeah. Siso bala kugamba nti ngenda kuchuka nyonya bala magome sima manyabo nsale mviri nsale mviri za bakulu era bed decent no way. Nina kumanya chichi chengenda kola nze ngo omuntu. Kwawe nabikolera wano. Mukamero bantandiko bibalaga. Mbamba limba. Njagalo manye full figo mu tufajja mu Kampala yaliwa. Asobola chi. Era genda kola chi. Nina kuchuka nzeka. Mbola mbola. Teka wambera nzeka. Na hata nembele nsobolo jijia wo. Kwa waluwa tuwelela abantu walamu. Embele netu nyigiri za ukuvako vonto walamu. Nga waliwa bajirese. Okay. Wanga waliwa bajitade wo. Kwa katindirwe de okwe ya mbula singa bana babi akalulu. Biri abiri mugumu. Akako aka president ya kachia maniru siwa. Singa akaluka babuwe ni maka bana akaba. Ngenda kwe ya mbula kuvako chita square. Andi katitutunulire. Buke de kumachana uwe simbiye uwe isemu ngu omubaka nga uwe yambula. Of course. Omubaka? Tu ine mbele nga kugambi wale mbele kunyigiriza. Ne kuletela okola chota ina kola. Na utuwa wansino gama nchikoze. Fulufika, beba kuba akalulu kubwa umani MP Kampala. Chachi dako? Tewala sarakun kuba akalulu. Tochisubi ya tochiro wozi. Oli mchala mkiriza? Tewala muntua sarakun mchala mkiriza? Of course. Kugame okiriza nti bulichimu chisoboka? Chisoboka. So ok. Chisoboko kukuba akalulu chisoboko kalya. Ya. Yeah. Baba kakukubye cheche dako. Tebala sala kukuba akalulu. Oyino okukiriza ku bitundu mekako lu 10. Ndi tebasala kukuba akalulu. Chisinzira nina manyi manji, nina okukiriza kunji, nina subiringi mu bantu. Abantu batademo obwesuga bwa manyi nyo. Nyo. Baba nyini bebanka kana okunka akawukulemira. Kubanga nze nganze omuntu. Nali njagala nnyo mukyago batastera nyanzi. Tisinga baze. Nga ndaba asobola Kampala era nga gwenjagaliza awa central eyo. Central yetagamu omuntu ebulamu omuntu. Bakubana abantu ntu. Central ebulamu omuntu owamanyi. Oba omuntu asobola kustandinga. Okay, njala ngatuvude njala tutunulire. Sentro ni mwa bantu bategerera bebalo woleleza sentro kisoka che kibuga kya Kampala mamuli abayaye mamuli abantu abachibuli mamuli abakoo mamuli abantu abavaka bechawa abagaga bona basinzira Kampala mamuli abantu abategere nnyo abagezi bona bali Kampala mamuli mufera ategera nga yaye ko sabu chintu mamuli business za bantu muli sende za bantu kitegeza sentro eta go muntu nga waamanyi nnyo nga tategera nnyo nga loleza kumukumu nnyo nga Jennifer Folofiga
Okay, nga tufude njala tutunulire. Olunaku lwa leero buli ayingira project ateka okubeera ne fan base ogirina. Obadde mukyala muyimbi oyimba mpaka nakati okyali muyimbi obadde Kampala okudde Kampala. That is the first fan base. Yeah. Tutumulye erinnya lyo. Njala tutunulire funding esente. Full figure. Okoze sente zinasokerwako kunoonya akaluluko. Sente za akaluluko nga nze era nebaza Allah. Mm. Era Mukama Katonda w'amaanyi ekitiibwa kye nonja bimuddizanga obulamu bwange bonna. Amina. Sikenda kwetaaga sente akaluluko ebiseera byesika sente. Mm. Kakwekkiririzaamu nakwebeereramu. Mm. Nze neewunya nasanze abaana bakuba t-shirt emitwalo esatu. Mm. So nga wadde nusu ekikumi tebazi. T-shirt zo? Yes. Emitwalo esatu. Sibangako wadde olwataano sibalaba nkate sibamanyi. Nga bazigaba be baziyambalidde. Okay. Era nazo ne ku social media nasosezewa ku social media. Mm. Nze mukulaba abaana bazambadde sibamanyi sibalabangako. That is good. Kugamba kikulaga nti baina embeera bwe baagala ebeerewo. Ate n'abantu okusinza abantu be njogera nabo. Abantu aboogera nange abankubira ku masimu. Bampa advise basanyusa okulaba nga bagashumba. Kugamba n'abantu bangi abalaba nti waliwo ekigenda mu maaso. Onali bonsele ko uya nga musanyufu okubangoze ngenda kukola ku ttiimu egenda kuba ya kabiri kwa ttiimu ekubeera kuba ansiwanyana bankubira amasimu ne bogamba kitusanyusa nnyo kulaba nga woli tuwatumisimu omukazi ali strong like you kwegamba olaba nina abantu abobuvunanyizibwa ate ab'enjawulo nina abantu abajja ewange bagasaba ngamba iremerako webale kujja tutulimba tutuyiwa kakasa ng'olaba ate banjawulo bachiamanza byala bebitundu abawa byo bajja. Okay, otekinze Kampala mu study nze bulungi mujja. Yes, olowooza tuyina polling stations ngameka esaza nsobola kugamba polling stations ziri meka ne nsobola kukakasa nti nno nsobola okumanya kiki ngenda okukola akalulu kogenda kakuumuta akalulu kange ngenda kakuuma n'abantu bange okuva kuba LOCs okuva kuba councillors no kumanya muntu kyo muntu fali kalu about paper baziba bate saba zobe tusoma esaza ntusomesa abantu kati nzake nyinyi manya kalu manyi about paper baziba bata manya kalu katamba kato kutoka ku district kagenda kata ku division iye bang station zibera meka basoma ko meka meka ze babira zibata soma iyo ayaliwo bamugula batya gwotadewo muntu bamugula batya okuba kalu kati jukira ndi bongo Mukama akumanga ekintu kya nakuwa mageza mazale ndi mugezi nga nacho alenga omuntu ndi mugezi. Thank you. Oyogedde ku bugezi mu bibina waberanga wakumeka. Kisinzi kyasinziranga naye natenanga okubeera musatu nyatano mukaga nga tosukka mwogo muwendo. Omulungi atulaba tuline Jennifer Fulufiga tunyumyamu atunyonyola obulamu bwe atunyonyola enteekateeka ze za politics n'ebirala ebintu ebigwa mu kkowelyo. Nga tuvuddeyo eyo njala tutunulire olunaku olwaleero bw'oba otunuulidde abayimbi bakoze association baze bakola association ez'enjawulo waliwo tuma the Uganda Musician Association yali ekulirwa Julius Chaze then from there tulina eno gye bakoze of recent emanyiddwa nga Uganda Musician Association ekulemberwa omukyala Sophie Gombya na myukibwa omuyimbi amanyiddwa nga Wyke Bender Wycliffe Tugume n'abantu abagwa mu kkowelyo abalala bangi omuli Grace Kamata representing ababandi tulina King Michael Mugwanya Michael representing abayimba dance hall music tulina omuyimbi Big Guy ali mu buwanika obw'essente tulina n'abalala bangi n'abalala bangi akakiiko kano oba obukulembeze buno obwogera kyoki obukulembeze mbulaba nga si bukulembeze wabula bataddewo akantu akakiiko k'abannakyemalira abeenoonyeza ebyabwe bataddewo ekintu nga bakikola olw'okulagala nti Muzeyi Museveni abayita bawe ssente naye nga tekina kigendo era tekikagenda kubeerawo olw'ensonga goba okukwata Sophie Gombya n'omugamba mbu mukulembeze w'abayimbi atayina luyimba atayimbangako tugende mpolampola ayina ennyimba spare tire kati gwe ndowooza yo spare tire yeeyimbako ng'omuntu eyalina ebizibu mu maka ge bbanga amuzize gitaddeko mujja we neyeeyimbako mu ndowooza ekyokuyi Sophie mukazi mukadde alina enfudu z'emmengo ayina emyaka emeka mukulaba okuko ayinza oba ayina 89 tuve mulwali owekinana abiri wakwa Sophie Gombya ali abo byaswa wi obuntu obutono kati nga gwe temukula temulaga myaka oyinza okweyibula ng'owereza enkaaga ebyaddala ya
anti temulaga kata Sofia kulusanyizibwa nnyo si muvuma na Sofia muchala mukuru fe bantu betwasanga mu industry anti ngamwe bali nene babulwa iti abantu bagamba echa ebimku byalonzeza Sofia ye muchala ali nyuto tayombanga kona muntu tawalanga na kona muntu tavumanga ko muntu Sofia ni amulonze abayimbi aba ani yamulonze sobole kumbe nakule balonda balonda unakulu alirwa kusatu ewa kubala ya kamilioni DNA oyina chiya mukumute bajja kubala ya kamilioni ngabeeronze ngabazze kuwerawo kulaga unakule bagenda kutongoza aisho era we bavayo fina yanku bilenke era ngabavude kubala ya kamilioni fina mugerwa yes abayimbi abasinga abamu saba singa baba kwira mazo kweronda Sophie Gomez ne waiki benda yabava mu party mbava mu state house baga na meeting amzei mu state house era mu bifana nyibi bo bari bekwesa Sophie yako yekweka mutone sempija oyo waiki benda ne yekweka mwana yero rutero alabika era still echa chalabika orutero alabika no lukofira we ruti era ba mutulaga ngatone waiki benda bava mu state house ne bari ndoza ne bafune chira ozaba muzei bamuka afite solo kunganya bayimbi era bobola bobogobera abanonzi abayimbi abangabe bayironze Sophie Gombia Big Eye King Michael baita bebekulu baita kamilioni buso bali kubala bonna balaganti ba NRM kiriza gana bakoza kabina ka NRM no mugenye mukuru go bayise wa NRM kambuze waliwo buzibu chokubanga bo bawagira NRM no problem naye bale metugamba tusiriwaza nti akabina kakulira bayimbi bwatu watu wetaga achimina tuchetaga fine tuwetaga bantu abo fulufika mulimu omuvubi nga simu yimbi bonna baferi ate bachali bayimbi abantu abogerwa ko nga abantu Big Eye ino luyimba baluita mfamu aina tambula taina luyimba mtambula mfamu yebiki gwe luyimba lolu ezimu kompya abantu bonna munanga babalesa nze tabanga abasauzi Baisa jamu kali chama ina masawa manji ni masawa mugani. Baisa Big Eye ina bakazi bamulema fumba bwa mulema. Olondo ta Big Eye inti mwani ko musajjo mukwata ina ka account ete kwela ko nushuka sanu. Account che ya banka. Wayogeze ko abayimbi tuli bavu. Abayimbi tuli ne mitime mibi. Omuyimbi tali supposed kuli ya muyimbi munne. Duash. Olwense nga tuino myeyo mitono ne mibi ate tuli bavu. Tuina kuli abayimbi. Eche kubiri industry yabayimbi kintu kinene nnyo abayimbi ovanga ku bantu abaina dozen stay ulira kintu kya manyi nnyo kintu kinene nnyo kintu si kya kuzanyira ko you know ate kirala ekintu ekyo bagende ku radio ne ku ma TV balange ani anda sasule sende zo bulango fake nyi tuina abantu nga DJ Chikofira akulira kadonkam aina sente aina office ajja mu sente bwana je wafuru figa njja mu sente nganze bwana genda mulaba ategera kiki kye bagenda okukola kina mu interest bomuna genda nga wasipapa jaba wa sente kuba kina mu interest aina abayimbi abayagala okumanya naye tebalanze tebakube bulango babula bakede neberonda njagala nkuze nebekubira Echala bolonda industry yabayimbi noga tutule mu field DJ ali mu industry producer ali mu industry comedian ali mu industry songwriter ali mu industry wabalabiyeko sabalabiye kabale wa presenter tuina abantu abakoze industry yafo kubanga weri tuina abantu abatwedde bakola lima nalumba abe mu chibi nga muzeyi nakoze kano kanaitawo omulangira ndawusi omulekota William selector ule mumulekota bali Jacob omutuze abike Douglas wanga abike beba ntuna bayino tukulira nange kenyini yibula kasuku omulesewa ono edisendi omulesewa Flavia namulindwa omulesewa Fifi the queen tu beba ntuna bakoze music wafe bakola lima omulese tolukola weka Orukwa na bantu abo. Botuva yeyo. Tuina ba promoter. Tosobola kwata kachi kono kabula kwa promoter. Eyo si takwachi. Haji Musa Kavuma Market Events. Balam. Abitex. Big production. Abantu abateka wo music nokumu follow akabi. Bajo events. Tuina basajja ngaba lagadi. Tuina abantu ngaba jonte kawalia. Basubuzaka. Abantu batwegombere ko kuimba chance nalubega. Kebaba isemo bayite wachi babereho abantu bali mukugamba opise osize obuchayi kubanga gwete wawereddwa bukulembeze kino nchogera ngensi onenda banga ntakatonda ali mugure ntonda sina chifo chensobola kubayimbi sina chifo chensobola toyagala bukulembeze mbayimbi sibusobola kubaba yimbi banako ola abansumbo kati banewola ko kati kati bwe nabakulembera
Sina chifo chene sobo la wanamu inda soya wa yimbi. First of all, sina na iti. Ntua la kuwe pampamba kalika kuli ya wa yimbi. Mchakarenga luwako. Ngawari wako na esitikati. Luwako. Tere wako wako. Mpazi wali se evergreen. Evergreen. Tu ina abana abadja neba backing ya chini. Tugo wakamboti fikfama ikanajia. Mbufikma gulavi Johnny Black anajia. Johnny Black anajia. Abana botubeta agaba ba ite. Baba erewo baba londa denga we londa sofi londa kubanga oyito kola to chikono ta Julia na kanyomozi aba busy wa mugambe ko David utalo mwana kwatide in the soya band oyinzo to kumwa ulam utalo ya kwatide band chala go baita ayi na matovu yata film award wana mugwanga Uganda nota muita jofota nota muita nota ita msaja kwata aja na mbiru nota ita msaja saka mate bamwa doku representing a band saka mate baya gadde Simanyo baba baddewa seno babbia mukama ansasile echo kusaka mateba mukozeseza ngaba moya ambisa bansonga saka mate taina gwa wala namu industry taina muwarana omanyi saka mate yeteba muwana na imba chichita chichita January to December katieta wala nuwa atali bibie ali freestyle owai tanyi njagala njagala ngatutuka ku almost likumbi ku wunzika interview ambada kunyonyola tosobola kola music no leka yo basaja ba manager ngaba Jeff Chiwa Jeff Chiwa. Si papa. Si papa. Mwana wa Jeff Chiwa wako ati mwana mmoja mkaweka na mfura superstar. Diri Sabudiru Media. Yes. Ama tu mtu akoze shiba na mfura kabako na mmoja mkusima toy na ba. Kabako yala sima toy. Yes. Wa. Yeri walo mai wa mai. Kwenye mama na ngabo. Mai kwa mbana usende boko na music. Bambi. Na mubikuya na kabina. Mai kumuna gamba ibo anebi sidani. Je suis là. Tasu yonte bagena funa batagena funa basaje batalafia basi papa kwata mimi ndukaga datalafia ono gundi manager loja abana basipasi danabo ateka msenda talafia tamanya bazina babete kugambaga gale chintu bambi bachagala ba presenta tuwaye ku respect tubaite wachi baberewo tembalo ndababerewo ndala kumanya ku bantu bano wamanga ombabiri basatu bana obutakanya bone zahara toto buva kuchi Zatu taina amalo. Aina mochi mama. Justina utakanya na ye mwagana nyo. A presentinga bulungi. Mwala mulungi. Na ye aina echi mama. Nenda banga echi genda chikendera. Okay. Doza kafuko ya mkwa atako. Aya aina echi mama. Kanjogenti aina echi mama. Na amalo. Doza hili akaraba TV. Wale wazivu. Nesi mwina ako wazivu. Simu vuma. Mwala mulungi. Uwakabi. Hatebe wala abaliko. Njala tutunulire. Olunaku olwalero. Abantu bonabe wateka kutatuka katudeyo ko katini nnyo kuno kuli amanya ku mukono gwateka ka abantu bonna sina gwe nnyoma bonna bayimbi bayimba bulungi babikoze mu gwanga Uganda bakola ki naye bwe mpulira Bobi Wine nga ali awantu ne mpulira ne Camilo nga ali awantu mba mpulira erinnya eribulako mba ndowooza kubulako bebekulu Bebe kulu achitari kukutatu kumukono guo. Chicha atakoze chwa mubanja furufika. Chicha atakoze bebe kulu. Bebe kulu sina chintuche mubanja. By the way, nseo kukwa bataba sadya wa mpalo gome satu. Esatu wezo, ya. Bakoze nyo echisoba kukuranga industry ya feveda wo. Hela sisoa kumunyoma. Na hiru wakubanti, walu wa mantuwa mandi musai. Bebe kulu wakuli mazi. Bebe kulu. Bebe kulu muna Uganda, muimbi mulungi, na yate sirifani we. Siri mkwano gwe nyo. Waleo gede kwenye bebe kulu ni mnyumia munga mtutudu wana? Tunyumia. Noe na muvu manamwe tuondela. Na kugamba atia? Nangamba it's okay figure. Ndozo mbanyumu nji wajia nitutula kwenye tumia kwenye tuto geda. Nene unya njine mga amna ina. Sabizu kula bantu pala mune zikonjo wa bantu. Na ye chiru unji. Kasta gosobo loku nga antu liwa NRM. Kwa itaga weta azojemo people power. Kwa weta azana? Ya. Nituo geda. Nangamba ya. Nangera sokuwa na gwengo wa people power ya tuliba na Uganda. So, tasubira yo kumuteka ku billboard wana. Nisobola muteka ko singa aba akoze ye change awule kisinza ku byakoze.
Gasodo kweberiramu. Cholinda. Okay, njagala omenyere abayimbi abakyala abasinga okuyimba abatano. Oba osingo abasinga okuyimbira obulungi batano abakyala, tufune n'abami batano. Abasinga okuyimba obulungi kuliko Kasalani Kusasira. Oyo omu. Kuliko Mariam Ndagire. Two. Kuliko Judith Babirye. Three. Kuliko kuliko Cindy. Cindy. Kuliko Nika Spice Dana kayimba bulungi. Thank you. Ngatuvudeyo menyera abasajja abayimba bulungi abatano. Kugwe. Of course, Chameleon. Bobby Wine. Baby Cool. Papa Geoffrey Utaya. Miss Achisamakula. Jongera na abalaba babiri basatu. Babiri basatu. Mozo Radio ya Fa Palaso ayimba bulungi. Nyimbi mulungi. Waruona abana nga siwama nnyo nga bayimba bulungi. That is good. Okay, nga tuvudde yeyo. Njagala ntunuulire ekigambo legend okimanyi. Yeah. Baani gobolowooza nti ba legend mu music wa Uganda. Kati nga bw'otunuulira dakuba nti abantu ba Uganda banafuya. Naye abasajja basebata bandi badde ba legend. Baragadi bandi badde legend. Chance Nalubega legend. Good. Africa Urban legend. Good. Dr. Jose Chameleone legend. Good. Bebe Kulba region, Lagadi region. Okay. Lwakuba nti abantu ba Uganda banafuya abakyala ba Chance Nalubega bakola nnyo. Ababicha bamisa kisimakola balina kuba ba region bagwanga Uganda. Abantu betwenyumirizaamu betwalanga like. Abasajja in fact singa gwanga na feno lyaine wenkanya. Singa bayine nnyonyezaabwe ngawola abayimbi abale mwogerako mboba Diamond Platinum ina kanyonyi gunda ina. Bandi bade bayine bye bintu mwana abasajja bakoze nnyo. Nego sanga musajja sebata no muvuluga. Yagwa wagwa ko gwe no sa kamwe no mwana yakatani ko kuimba ayimba bebe ari ko anyo yani ayimbe cheche ngezeza eh okay buli go bay interview nga kamilioni yo yagwa ko bichi abantu ababebe kuta tuina kubavuma mu industry baina chibaji kwale de chinene ba Bobby Wine yensonga bache saza no labantu muimbi wa amanyi muimbi wa kabibi because of Bobby Wine. Thank you. Asaba de kulaka ntomu imbi ogane mu parliament omimbi bebe ari kulaka dube Baba ntoa sawa dokula ganti muhimu sawa kwa la presidenti wa Gwanga. Chitegeza wanta watu wa respect kusingo bana fuyenyo. Oba vuma bufumi. Okay. Kamili yoneo na jaku buwa meya. Ya. Yeah. O chila botia. Ngatu uunzika. Bu musane la busabala. Era ze gwenonde. Kupuli bitundu chikumi oloza alinobu wanguzi wa bitundu bimeka. Chenda mwende. Tunafua tewe uunzika. First of all, kamilioni, ekisooka ddala, njaga otegere kamilioni omutuufu, ove muwa olugambo, oba ebigambo, oba obutayagaliza. Kamilioni, ye muyimbi asinga okwagaliza mu ggwanga Uganda. Chidem. Kamilioni, ye muyimbi akyasinze okwagaliza bannayuganda oba okwagaliza. Nkuwa ensonga. Kamilioni wayimbi ya miliyoni abiri alina okugaleka wakiri agamansa. Oba agagaba obugabi. Oba asanga omwana amuta kusajja n'ajayimba oluyimba n'amuwa. Ekyo kimu. Kamilioni. I name Kisali like a very lucky. I name Sachenda Mwenda, Mubula Mubu Ngo Mwoto. Kamiyoni wakupa katencho kero mwagala. Nga mwepa zaache. Kamiyoni ali lucky. Waru wabantu abe mikisanga unagandi Big Eye, I name Sidan totale. Bamu zara feria. Big Eye, chomo yimbi? King Michael, Big Eye. Ba I name Sidan ibili totale. Biyo yogele vino vina kubu kakafu? Of course. Wachi si vina kubu kakafu. All right, yes. Na kamilio na ine mixa. Echoka kamilio ni mugabi. Kamilio ni nesonga hachi muwa. Kamilio tayera bida. Kamilio ni wazo kwa simbo. Eso kedeka we mpejiba muzara. Yakulida. Tu inaba sadja baba deko kule mbeze banga ni banga nga nama siramu. No muziki tuwe kame mpegu wabari mokuzimba. Kamilio ni ya guzimbe na agumala. Awulia. Esazo kamilio tani sedo kusiga na ugaba. Kamilio ni ya kute basi na juwa wafu kabewa. Wakiso jans, abo mpira. Basi namba, abo mpira. Kamioni yomu, tuina chance nene nyoba na Kampala wa na Uganda. Kamioni ngalimu chuka Kampala, okuchisa kila ruansonga. Kamioni ina bland. Ti kamioni wawani kwa mkono monsiyo na, buli mkule meza mumanyi. Okay, full figure. Kamioni onotuwa de prediction yo, agenda kuangula. Lilipaza jia. Agenda kwe simba. Prediction yeri yeti. Ocho kira kwa shi. Sinza kumanya ground ye. Kubanga abana butubala bide Kampala. Ebintu ebisinga buli watajjukira wammwe. Ensonga nze naze Kampala. Wozaliddwa okulidde. Wozaliddwa okulidde. Tuva kamyoni gamya atandikira kawempe. Ne Bobby omulaba amanyi gasinzira kamwokya. Nadde ekyaddondera gyasula. You know? Kati simanyi nnyo. Muntu abadde eno. Bodda yeri. Nuga magena. Tomanyi kiri ku ground. Okay. Omuntu yenna yenna okujja okwesimba busoko okole ground. Oba agaba tulagala okukola ground. Nga tumaze oyo tulina Victor Kamenya Jalubaga.
abantu abasinga abamba ine mixa jabo katinga wala kisima wechagwira katuloma naye simanyi simanyi lwaki rubaga oba kuna miranko ni mira oba bajikolimira buli muntu ya simbe rubaga abali ko bulemu kubongo abali ko problem abali ke kintu ekimulako njagala tuogere bye tuinako obukakafu Rubaga waliyo honorable Ken Luchamzi. Echina mwinsa Rubaga. Rubaga yali musente Rubaga yojiraba. Enebyo obugaga. Bwokuwa tano sanga. Nabayivu banji. Nabayivu banji. Yali mu nekelezia. Yali mu buli kimu. Yali mu ebintu bya kabi nnyo nnyo. Yali mu wano me Rubaga ya kabi nnyo. Ne simanyi lwaki mukama Katonda. Yajige mulira. Abantu abajikikirira baba n'obulemu ku bwongo. Ekyo kulabirako. Buli muntu avayo nageezaako obugwezi okwogera Rubaga aba problem. Tutunuulire Kalifa aganaga ajja Rubaga. Kalifa asobola ayinza okugezaako oba okusobola. Kalifa asobola okulya katoluba amakalo. Of course, Kalifa mugezi ate mwana ali creative amanyi chokola. Kalifa asobola bulungi nnyo. Victor Kamenya asobola okulya hona Rubaga Kasibante. Ali slow. Ani ali slow? Kamenya ali slow. Bakwa ne Kasibante ali awo kugamba akabuuza. Nga tuvudde yeyo. Chris Jones agenda Luwere wabwe kuba mayor. Asobola okulya kubera iwabwe gye yalaze. Asobola bulungi nnyo ino busobozi. Okay. Mwana muyivu. Astandinze. Amanyi abantu amanyi ground. Asobola okulya tomanya bena kisa kya Katonda. Katonda yagaba obukulembeze. Obukulembeze mukama Katonda yabo gaba. Thank you. Okay, yes, yo mulungi abadde atulaba njagala kubanga nkwebaza atambude na fionaje tuvudde. Thank you so much. Omchalo ono tabadde mwangu akufuna. She's too busy. Ali too occupied. Kwasaganya mirimu mingi, mchala ali business woman ate alina home addukirira abana batalina mwasirizi abasoba mu kikumi. So, abadde si mwangu akufuna. Naye nje bali zakatonda. Mbadde mva wa Stella Nyanzi. Thank you so much. So, you know, just since you are going to love and thank you so much. We also ex from UG, big man yourself. Njala kumeba zamwe na abatulaba across the world. Abatulabira buli kanyomeruka nsi eno mwebale nyo. Njala kubaza timu jenkola na yoyo na big man yourself. Muli baka binyo, large upon yourself. Then, nsembie yo omuntu ye na alieyo. Ngo wagira Uganda, ngo wagira bana Uganda, ngo yagale nsi yo. Oli wakabinyo webali kuagala nsi yo, webali kwekiririzamu. Aine chintu chokola chonanga chiri positive, tochimenya mateka, genda maso ne chokola. Webali obuddebo. Kale muganda. Omukama akuwa omukisa. Alhamdulillah.